Hey baba. Erigan. Ogamba otya baba? Bulungi ogamba otya? Siri bulungi. Otukidde walungi kwala? Yanza. Naye baba. Wanjo. Nayanza eryenvu. Kwala okulowoozaako nno. Baba muli muki eno? Ah, tuli bulungi tulina buzibu. Mpozi ggwe eyo. Siri bulungi. Naye buli lwempita eyo baŋŋamba mbu tokyabeera waka. Baba nina. Atwazise. Baaba nina ennaku zino ebizibu ebintawaanya. Bizibu ki? Ebizibu ebintawaanya simanyi na kumanya. Era bye bisingidde ddala okundeeta wano. Bizibu ki? Bizibu ki? Bya bakyala batandise okwana? Nedda baaba. Si bya bakyala. Byaki? Ssente? Si si ebyo. Ate ate ba ssente n'abakyala ate buba buzibu ki obwo bulala? Baaba obuzibu obwo buli baaba ggwe asobola wekka wekka obbimala. Kuba simanyi. Mbulira. Wenna akugamba. Mpozzi baaba waŋŋamba nti buli kye mba njagala mu bulamu ojja kuba okimpa. Kasita mba nga nkisobola ate nze nnyinza okugaana okuwa ekintu kyonna kye mba nsobodde. Baaba okakasa? Tonneesiga, tomanyi nti ndi baaba wo? Oli baaba wange n'ebintu ebimu. Baaba amazima gali nti. Baaba buli kye naggamba. Tuukira ku nsonga. By'onaŋŋamba bye biki ebyo bitayaba kwogera? Baaba olaba omukazi waffe gy'ali. Mukazi waffe nani? Mukazi waffe Mama Brenda mwali. Mama Brenda mwali. Anti bagamba nti mukazi wa muganda aba mukazi wo. Baani abagamba? Mpita mu kkubo abantu kye baŋŋamba. Era bambuuza mukazi wo gy'ali ne mbagamba gy'ali. Omukyala owange ate era olina muyita Mama Brenda, tolina tawaana na muyita mukyala waffe. Kati bw'aba nga tubiveeko ebyo. Baba Mama Brenda oyo. Manyi waawo manyi nagenda ne nkusaba ennyumba yo yeereka Kajjansi n'ogimpa n'ogiteeka na mannya ga. Mbadde nteesa. Lwaki sikuddiza ennyumba eri? Mpa Mama Brenda ndaba